if you're saying you're only bothered about a visa to Bukedia, then you shouldn't be consumed by this issue, right, Honorable Speaker? You shouldn't be, because you also seem to be rallying us to join you in being angry over this matter. Order. Because your son is Bukedia, right, Honorable Speaker? No, but what I'm also telling Lob, that Lob, don't even deceive yourself that I am hurt. Me, the Anita I know. Me, to be hurt over those sanctions. Uganda etereddwako amaaso olw'ebyo ebigenda munda mu ggwanga. Tuyinza obutangwa mangu kulaba outcomes, but with the time we shall see the outcomes olw'ekyo ekiri ku social media n'olw'okwongera Bobi Wine kye yatuma okulabisa tutandise okukiraba kubanga mu America twakirabako dda Bobi Wine gye yali abeera buli gye yali agendanga kati mu UK gye bali bamubanninga for 10 years atannaweza na mwaka nga gundi bamukiriza okuddayo naye etandise okuluma. Emboozi ya Anita Among, Speaker wa Parliament, bwetyo nno bweri alaga nti talina kyalumiddwa wabula njagala wekkanya ensonga zino butereevu nnyo nnyini ddala n'obuwombeefu bw'ekika ekya waggulu nkusaba sooka likinga vidiyo eno ogiwa omuliro ogujja gitambuza etuuke ne kwoyo omulala eyandyagadde ogenda mu maaso n'okubeera nga agiraba nga bw'eri enkola yaffe nkusaba sooka subscribing gwe yakatwegattako wabula gwe yasubscribing edda ate nkwebaza bwebaza sharinga commenting wamma gwe kikyolowooza ku nsonga nga zino ezigenda maaso mu ggwanga osobola okuwabula osobola okubaako kyokola ne ku programu zaffe ze tukola n'ogamba nti abanywanyi wano muterezeemu kaakati nno nkusaba tuulakkalira wamma mu bitundu byeyo meya speaker wetwogerera diaspora yesigadde Bukedia omanyi waliwo minisita omwe yakola statement n'agamba ebyo mmwe mwokyamakubo nze emmotoka nvuga Range Rover V8 ne bwegwa mu binyasi kola ki nze bwendwala tebanzijanjabira wano ŋŋenda wa kati ne baba nga beeyinulidde nnyo ku nsonga eyo then nasitya ne tuba n'essaga y'amabaati g'ekalamoja era nga yimu ku byaviiriddeko embeera eno okuba bweti kitegeeza ki eri Uganda neri speaker ng'omuntu n'abo abeesigamye ku gavumenti abeeyita nti ffe tuli banene okusookera ddala kwe kusooka okumanya nti ensi ziri zitugoberera nti era Uganda etereddwako amaaso olw'ebyo ebigenda munda mu ggwanga tuyinza obutangwa mangu kulaba outcomes but with the time we shall see the outcomes olw'ekyo ekiri ku social media n'olw'okwongera Bobi Wine kye yatuuma okulabisa kwegamba bano ababadde bamunenya nti alinnya ennyonyi agende kati repercussions zitandise okukiraba kubanga mu America twakirabako dda Bobi Wine gye yali abeera buli gye yali agendanga kati mu UK gye bali bamubanninga for 10 years atannaweza na mwaka nga gundi bamukiriza okuddayo naye etandise okuluma ate etandikidde ku banene ondeetedde okwebuuza ekibuuzo ekibuuza nti kati amaanyi ga Bobi Wine galiwa amatuufu ge gano ge tulaba kati amaanyi ga Bobi Wine agasooka gali mu bantu ku ground yes amaanyi agaddako gali mu Katonda bwe gwasinza amaanyi amalala gali eri ze twandiise kwegamba connections kampite connections munsi zinnaggwadda because buli muntu yenna yandyagadde okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga kituufu ekyo as long as you have seen a 6 because constitution bwetulaga nti sina 6 buli muntu yandyeetaaze or anything equivalent to that buli muntu yandyeetaaze but where to start bameka abazze beesimbawo ne bafuna publicity nga Bobi Wine gyafunye batini that will be the first question to ask yourself nti bameka Bobi Wine kitegeeza Katonda amukoledde n'amuwa favor n'ayangwa mangu okufuna enkolagana abamukkiririzaamu ne bagukuma ne gusaasanira n'amawanga amalala okategedde nkitegeere kakati tumaze okukuma ne gugenda mu mawanga amalala now tutandise okulaba ekibadde kimutwalanga ebweru kyekiriwa because buli omu yeebuuza asiiba ku nnyonyi then mwabadde beebuuza asiiba ku nnyonyi kati mutandise okulaba kiki ebikola and ekyo kyekitandika ekyo bakita kiggula luggi
batugamba Bobi Wine agenda bweru okutongoza bisiyaga kakati bannayuganda mwendo soka nemutegeera ekigambo kino Uganda erina president Yoweri Kaguta Museveni kinana mukagere yakwata obukulembeze bw'eggwanga. Yes sir. Currently mu Africa ye president olwali ateereddwako amaaso ng'omu ku president kakati abaluddeko ku bukulembeze abakyasiza okukulembera eggwanga. Tegeeza ebimwogerwako bingi. Those people abamawanga bali kibasooka okutunuulira balina demokrasiya nti olwaliro mu America myaka 4 bisanja 2 myaka 8 batuuka ne balaba nti myaka 8 akoleddemu ki kino ne kino President Museveni afugidde emyaka almost 4 akoze eki zimbya amalwaliro ne gaggwanga agamini gakyaliwo. Wow do them ate olwaliro gye muzimbye amalwaliro lwaki bw'olwala ate tukuddusa India lwaki ojja mu America. So bana basajja bali mukolo wayo mu Bungereza n'amawanga amalala baagala kuba enforcingako nabo batandika okuleeta bye banoonye eri mu mawanga gali babiteeke wano. Ekyokubiri ziri ensi nazo zirina ebizibu ebizimala. Tezagala nnyo tuyamba tubeera. Zirina ebizibu ebizimala. Zimanyi nti Africa erina resources zonna ezisoboka okubanga efuuka engagga. But the governance obukulembeze political system eri dangerous nnyo mu kusaanyaawo resources eziri mu Africa. So olwaleero speaker wa parliament ekyokumubaninga okugenda eri si mawulire kubanga si yasoose era Bungereza erabidde ku mawanga amalala gaziga kikola okusinziira mu Bungereza mu kukikola gwe mulundi ogusookedde ddala luli yatuteekangako natti kubanga Bungereza sooka neteekako natti ku ssente zaali mu biseera by'ebisiyagaawo wetwaga ebisiyaga nga bifuuse ebisiyaga teekako natti entonoto naawe ezitatiisa nnyo naye waliwo natti zateekakawo mu kiseera byakalulu awo neteekako ku ya security sente zaali zijjanga mu security n'ezisala aids obuyambo obwabo sente zajjanga ziyambeko ku security y'eggwanga n'ezisala kati gyebadde tennakola kwe kubaako natti zeteeka kwegamba personality nti olwaleero kasi yetokkirizibwa kugenda mu ggwanga eyo ebadde tennakikolako mu ggwanga Uganda era etandikidde ku bantu abo basatu Agnes Nandutu Kitutu ne Anita Amawa. Ensonga eva ku amabaati gayinza okubeera nga si ye issue ennyo kubikoleddwa mu ggwanga gayinza okubeera nga si ye issue ennyo. Awo nno bw'oyogera ekyo onzijukiza principal bwe yaddeko mu bitundu by'Ebukadya yategeezezza ku nsonga za mpuga nga bazimuuza naga nno mmwe muli ku miliyoni 5 naye ate bingi ebikoleddwa omwami oyo nga bisukka ku miliyoni 5 which means nti wabaawo akantu nga katego okategedde awo nkufuna meya bw'okyawa mukazi wo olwaleero n'owulira nga omukazi awo baana omukazi bwakunobako bw'okyamuka nnyo mu bwongo obwo olowooza nti akoze eki agenze kumbe yanoba dda omwaka mulambe emabega yakuŋŋaanya yanoonya kati ekiraasaanula ekigenda okumusaanula no. Very right. Yes, kakati olwaleero munnayuganda gwangobera njagala kutegeesaako naawe atugoberera nti olwaleero Uganda ekyalaba ebintu ebifaananako bwe bityo bingi okategere bulungi olwaleero Bungereza ensi Uganda zeetunuulidde nnyo mu finance. America njagala kulaga amawanga gamu kwaga agabesezaawo Africa naddala amawanga gakyakula UK France America Russia n'amawanga agamu mu Buwarabu awo nga ne Germany nayo togijjeemu. Olwaleero Bungereza kugamba mu America bali bati baluganda kyenalina okugambako nti olwaleero Omungereza buli kimu kyakola asooka kubuuza Omumerika yakikoza ati afe tulaba tusoose Omumerika kyava mugamba nedda twakikola dda nakikola dde wange awo nkufuna ekirala kyetwerabidde balyagaliyamanga kyatulinamuko n'obusungu ku bisiyaga gakyatulinamu obusungu ku bisiyaga
because gataddeko nati omusajja akulaze nti nati yefudde nampulira zimi era bwajja bwavuma bwaduula so banoonya bwe bamukwata awaluma kino kitandika mpola bakucyokoza mpaka lwolikwata we balowooza nti wano wetukwetaagira emabegakaawo nga batandise ogenda mu maaso n'okubira nga Uganda bagijjako obuyambi naddala eri eggwanga ly'abanafu Abamerika. Ebimu ku bintu byo twasinga okweraliikirira nti USA yali esinga okusupportinga USAID. Ekitongole ekyo kyekimu ku ebyo byagenda nga mu maaso n'okubira nga bigaba eddagala eriyambako ku kukendeeza akalwadde ka mukenenya oba oliawo n'okubeesabeesa abantu abakayira. Kati kyo kino tekirinawo ngeri gye kigenda tukosaamu nga bannayuganda nga tujjeeko sipiika olowooza gye kijja tekijja ku bantu nga ffe kitukosa kitya kiswaza buswaza okugaana sipiika ogenda sipiika w'eggwanga ddamba timulina eggwanga tolina kugendayo olw'okuba nti wenyigira mu kubulankanya amabaati kiswaza buki buswaza omubaka waziti Sekikubo yavaayo n'agamba nti baagala palamenti egende mu maaso n'okubeera nga batunuulira ku nsaasanya y'ensimbi engeri palamenti gye zisaasanyamu. Speaker n'amugamba speak whatever nonsense you want to do to speak. Yogera kasasiro ina koyagala okubeera ng'okola ki ng'oyogera. Ekintu ekyo kyawawaza amatu ga bannayuganda bangi. Nga palamenti gyekola ki gyesaasanyamu ssente zaayo. Ng'ate palamenti yennyini eriko amaaso agagitunuulidde nti ebaddemu obuli bw'enguzi bungi nga mwe muli n'akakundi k'abakomishona akeewa 1.7 billion okwali Mathias Mpuuga Nsamba ne banne ab'NRM. Nuupu yo nevayo negamba nti engeri gye walidde ssente y'omuwi w'omusolo tukusaba osooka owumule ova mu kifo ekyo n'alemerayo. Bwe yalemerayo wayita wiikisi 2 ne tulanga gwe bakwasiza n'omulimu okulemberamu akakiiko akagenda onoonyereza ku nsaasanya y'ensimbi za Namboole ekiraga nti bamwebaza nti weebalire ddala okulya akasente kano. Gw'olowooza kino kinnajjawo obuli bw'enguzi obwereyombekedde mu palamenti kuba kituufu mwebuli. Omanyi omuntu anaatera okufa yeewuunyisa ensi watandise ate byawalukaga okategere bulungi omuntu anaatera okufa era omuganda omunagamba olunatta wambwa lumuziba nnyindo alemewunyiriza. Bino byonna bakimanyi nti bibi kyovulaba tebakyaswala kati eggwanga lye baswaza obuswaza tutandise okulaba omunene with experience ne political career gy'abadde alina ng'aswazibwa olwa millions mmeka 5. tutandise okulaba nga speaker wa parliament abaningibwa ogenda mu ggwanga erimu lwa Just Mabaati okategede bulungi. So olwaleero kuwadaawaddako naye nga twaswala naye ekintu tukkirize tugaane eggwanga Uganda we lituuse buli aliwo ndowooza kati buli omu agamba kukwatamu kyakuttemu bo balaba ekintu kigenda. Ronald Mayinja yayimba oluyimba n'agamba ani agula ensi kuba tugitunda. Yes, eggwanga Uganda we lituuse nkugambye terikyaswala liswaza buswaza. Bw'otunuulira ensaasaanya ya ssente mu palamenti nalabye jjo Ssemujju Nganda ng'ayagala yeebuuza pulezidenti kimubeereza n'abeera ne state house Nakasero n'abeera n'entebe ate nga gyonna eyo yonna tusaasanyizaako mu palamenti eggwanga lirina okulabira state house zonna. Muba mukyalimu eyo nti ate lwakitula muba mukyalimu eyo nti ate ekisozi bonna eggwanga lirina okukola ki Why? Lwaki omukulembeze w'eggwanga bw'olaba America nti White House lwaki tabeera n'amaka nti ganongeera ge gasaasaanyizibwako ssente golowooza tebakiraba. Daily Monitor egenze neewandiika olunaku olwaleero negamba State House has turned into a bottomless pit. Uganda is spending 2.1 billion per day on maintaining the residence of its revolutionary leader. 91.6 million per hour and 1.5 million per minute. Kitegedde? Mpulira. State House etwala billion 2
ne millions meka 10 buli lunaku ekitegeeza nti mu buli ssaawa basasanya millions 9 mwemu millions 9 mwemu emitwalo 6 buli ssaawa meka mu buli ssaawa kino kituleka kyena kugambye olwaleero abakulembeze betuyina driver akutte mu steering yeye kamanyi watutwala abasabaze abatudde ffenna tewali amanyi gye tulaga buli agezaako okubuuza nti owaayo otutwala wa bowulira besijja kunnyonnyola naye president bamusasula millions 3 buli mwezi kikuddiramu buli agezaako okubuuza owaayo otutwala wa ssebo w'ekitiibwa abamu tutudde mu baasi nga basajja batu tubadde tugenda mu bende omusajja naakuyisaawo kati tuli Ford nakugamba nti buli lwogwakanya okubuuza muyimirire kati tuli mu kukaabiramu tukaaba naye mpaawo akutaasa ekibuuzo kye bakugamba kiri kimu gwe bw'oba osobola kibuukemu and the option esobola okuyamba okubuukamu kufa obake ekikutaasa kufa ekikutaasa kugibuukamu ate okugibuukamu kufa. Beyond the newsroom bamuyise KCDF Frank MC Mayor wetuli nno ensonga awo wezituuse mu ggwanga lyattu Uganda obuli bw'enguzi busobola okuggwawo mu Uganda ekisoboka obaka kiboyinza owa bannayuganda bannayuganda omuyimbi Kingsa yayimbye akayimba yayimbye akayimba bakayita batya mbozi tuwage ndowooza kwe kugenda ne kya Kingsa bwe butaggwamu maanyi n'okwekkirizaamu n'okumanya kye twagala bwe owulira nga system eriwo oli fine nayo it's okay genda maaso naye nakugamba eno national cake buli omu ojja gigabanako olwaleero n'abasumba b'abalokola abadde bawosa simanya bikoze bityaji wadde omuliro n'amaddina n'enzikiriza endala olwaleero nammwe omusolo gwazze gwakuwa birabo bye bawaayo ate obusomu babatatake kanisa n'avuga TX n'avuga zimmotoka za bbeeyi ebizimbe babizimbye ng'endiga ze basumba zifa bwavu kati nabo omusolo oguzze kati bagala kakati munne tulabe nammwe bwe gutaabanyigirize ne mumuvayo ne mwogera kubiruma kubanga kuva dda nga tumanyi nti abakulembeze b'amaddiini ne mu ntalo kyovula bo tebakwatibwako ti n'omuyeekera baba beetaaga kyokka n'ali ne gwe bayeekera naye yeetaaga eddiini naye abamu kati be bakuba campaign kati olwayo be bakuba campaign halimu abadde bakuba campaign olwayo n'omukulu agamba eno national cake sekiriba kyattaka mpaawo atali kyambala Uganda waliwo ebintu ebijja n'oseka tyaze kinkwatirako wa bwe twabadde abasuubuzi beekalakaasa nga oli ab'obuduuka obutono abajega b'obufunda b'obwongo kati gwe weekalakaasa abaana bo banaalyakinga baliwo oliko basajja bagagga balina amayumba gaabwe balaba engalabi zino olwaleero gy'osuubula bw'aba yeekalakaasiza olabye kitaawo yeekalakaasa nga gwe omwana owooza nze sigenda kwekalakaasa olimu baganda baffe bakitaffe bagenda maaso ne bajjajjaffe okubeera nga balwanirira oba oliawo emirembe gye bagamba nti abazzukulu balisanga emirembe ate nga ne wano we tuli mu ggwanga Uganda meya tusiibule abagenda maaso n'okubeera nga batugoberera tujja kuddiŋŋaana omulundi omulala katonda lo n'abajagadde tugenda kubeera ng'odooza buli lunaku almost nga twanalaizinga ensonga bese bazitambula mu ggwanga wabula nkuddamu nti eno puroguramu yaffe ekiggula lujja etandise gwe kinyiizizza avunudde obubi naawe beera n'endowoozayo mu mbeera eyiyo oba gye tutere mu comment section mu kuwabula otuwabule si mu kuvvoola eyo engeri yokka gye tugenda okukyusa mu bukulembeze gye tugenda okukyusa mu system gye tugenda okukyusa families zaffe gye tugenda okukyusa mu baana baffe n'okuzimba eggwanga lyaffe nze KCDF Frank
kale oyo no ye mukulu Kasirye Frank nze then beyond the newsroom gwe mukutu mwe balegenda maaso n'okubeera nga mutugoberera mwenna abasubscribing eddambe baliza ddala abatanaba subscribing amusubscribing munyiga akade genda maaso n'okubeera nga ogenda wali eri ogije mu all then ogije mu personalize then ogiteeke mu all akadde ako such that buli video lyetusaayo mugenda maaso n'okubeera nga mugifuna waliwo omukutu oguliko stories gwe nalabyeko bagwita Next Edition TV Next Edition TV program alo gibayita Sekanyolya Extra the undercover muyiteeyo mugende maaso n'okubeera nga musubscribinga mulikinge ate ensonga zoba tofunye wano osobola okuzisanga eyo ne ku era oluva wano gye tugenda okuddako kale akumata kumira mpeera mubeere bulungi ate era amweraba